carrier to help street kids. Era ina abaana close to 100 and so many. So when namuwa the other story we twa ku babambi na inviting up birthday ye na mpe ekisiige ekifaananyi. Era nawa I offered to sponsor one. Akola art, by the way. Yeah, okay. I sponsored one street kid. This guy is doing era Twitter gabobo ina chosobola okuyambako ku baana bano okubayambako these kids kubasasula school fees. You can make a world a better place if you and me, each one teaches one, each one lends one a hand. So yeah, this was on last weekend. Okay. Metanik Rabongo. Katujibalekere musule bulungi mweraba mweraba yenze no Jaxta jagadde enkuwa ebimuli bino ng'okyali mulamu. Ndi musajja muyimbi, ndi musajja musizi wa bifaananyi, era ndi muweereza omulungi, era ali obedient eri ensi yange. Mbadde nsaba bwe ndiwummula, nange nsigalekoko mu ddiiro lyo. Ekimuli kino kye nkusiigidde kibe akabonero ak'okwagala eri abaliddawo, n'abazzukulu bwe balikiraba bategere nti waliwo omusajja yabanga wamuyitanga Metanik Rabongo, yali musajja muyimbi, yewanga jjajja, yewanga taata, yewa kojja ekifaananyi kino ng'amwebaza. Sina awaadi yakuwa nenze nsazeewo nsiige ebimuli bino mbibawe olw'empeereza ennungi ery'eggwanga. Rabongo neyanziza. Wow. So ndugu endege tugivuddeko. I want to labor to sponsor one of the kids' school fees. I want to offer. I'm gonna Jaxta. Ekyo nno sometimes we manchogerako newala nnyo okwogera ku moments.